Mwebale kwe kumira kumukutu wa Ugandan lifestyle. Amanya nze sega wa Morishid. Mbagala nyo inajemu sinziro kubanga mugo belira. Kale, chitalo nyo. Omuyizi kusomera ya St. Jude Thaddeus Primary School. Nungalisa angibu wa Bukoma Nsimbi, Town Council. Ngena kuzwa mwezi abiri, Oktoba. Omuyizi Paul Luimbazi. Miaka 15 ngasoma ekibiina ndoza kya musanvu. Ono yagenze maaso n'okubanga asangibwa mu library y'essomero nga yetuze era nga mufu. Kati nno kino eno kyakubye ab'obuyinza mu district y'e Bukoma Nsimbi enkikwe ne beebuuza omuze guno guyinza kubanga guvudde ki oba guvudde wa. Embeera eno eyamuleteddwa okwetuga eyinza kubanga yavudde kuki. Kati RDC w'e Bukoma Nsimbi Jane Kagai of Francis ono yagambye nti nno nti abasomesa ku masomero balina okuteekawo enkolagana ey'omugundu oba ey'amaanyi wakati waabwe n'abayizi, so si kuteekawo ng'abayizi tamanyi kikyalowooza, tamanyi kikyaliko, ng'omuyizi alowooza bibye n'omusomesa ali bibye, ye kasamala okusomesa abaana ng'amanyi mbasomeseza biwedde. Yagambye tekirina kkoma okwo kwokka, wabula mulina okugenda mu maaso n'okumanya n'okuteekawo enkolagana. Omwana n'omanya ki ekimunyiiziza, wabanga waliwo ekimunyiiziza n'onoonya engeri gy'osobola kyandolingamu kiveewo. Okiwulira? Dhani omwana okola ekintu ng'ekyo nekigwawo bugwi ng'abasinga mwebuuza kyavudde ku ki. Era wano eno ne mmeya w'e Bukoma Nsimbi Christopher Ssekikubo naye alina bye yayogedde ku kufa kw'omugenzi, era nga naye alaga nti mu butuufu omwana ono tyalibadde ng'afa mu ngeri bw'eti, era balina okugenda mu maaso n'okubanga banoonyeza ddala ekyaviiriddeko omwana ono okwetuga. Kati Abazadde bo olukongoolo baluteeka kubakulira essomero. Bagamba nti balina ebibonerezo bye bateekawo ebikakali eri abaana, nti omwana olukola omusango n'omusalira embooko 8 n'ogamba ono bagenda mukuba embooko 8. Nagamba nti embooko 8 mu butuufu ezo embooko zibeera mpitirivu nnyo. Kubanga abamu ku bayizi bagamba nti ono Paul Luimbazi babadde balina omusango ndowooza gwakoze, ne bamugamba agende mu ofiisi y'abasomesa oba kyetwandiise staff room. Kati ono olwafulumye mu kifo ky'okugenda eri, ye yayise buyisi n'agenda eno ne yeeyimbamu ogwakabugu. So ekintu ekitali kirungi mwana P.7 okiwulira bulungi nnyo okuba nti nno yasobodde okubanga yeetuga. Edda nono bagambanga nti omuntu weyeetuga weyeetugidde basime ekinnya ne bamuziika awo. Kati munnange omuntu wabanga yeetugidde mu layibulali ng'omusajja yakwata ssente n'akiwa enkokoto seminti n'ebirala, oba tosobola munnange mukola ki? Musimira awo wansi mu kizimbe ky'omusajja nti omuziikawo, naye ate ekyo ekikolwa kibeera kibi nga kya ttabbu, ki ekiyinza okuleetera omwana okubanga yeetuga? So katusabe nti era bagenda kweyongera okunoonyereza ekyaviiriddeko Paul Luimbazi okubanga yejambula mbwensi. Nze Ssekamuleshe.